okuvanga ennaku z'omwezi 16 omwezi guno abasuubuzi bateka wansi ebikola nga balaga obutali bumativu olw'enkola y'okusasulamu omusolo eyaleetebwa URA eya EFRIS wamu n'ensonga y'abasigansimbi ate okumaliza nga batembeeya ebintu ebyalejjalejja. Bano bava mu keedimu amangu ddala nga kibajiba kisinkana omukulembeze eggwanga eyayisa ekiragiro eri URA okuyimiriza ebikwekweto wamu n'enkola ya EFRIS nga bwe yekenneenya ensonga z'abasuubuzi n'asuubiza okuddamu okubasisinkana ng'ennaku z'omwezi 7 muzigo w'omwaka guno. Kati nga balindirira okusinkana Pulezidenti Museveni ekololo nga 7 omwezi ogujja, bagamba nti esuubira okukola ku nsonga zaabwe likendera buli lukya. Ne bwe tulaba obungi bw'abasuubuzi yalibadde tunya negamba nti buli mwaka n'alibadde nsoosowaza abasuubuzi nga 5 oba 10 okubafuula ddala abasiga nsimbi bannayuganda. Tulowooza ekyo kijja kutukolera nnyo n'eggwanga okukulaakulana. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu ggwanga Kikasita Uganda, Thaddeus Musoke, agamba n'ebitono omukulembeze eggwanga bye yalagira bikolweko nga bwe yekenenya ensonga zaabwe tebiteekebwanga mu nkola era abasuubuzi bakyakwatibwa olwa EFRIS. Bagenze maaso nga neera bakyakaka abantu okubeera ku EFRIS ate nga pulezidenti yagiyimiriza. Era n'ebirango ne babiyisa nti EFRIS ekyagenda mu maaso. Penalite zaizo bakyaziremeza ko bagamba penalite zaali za mu kikubo. Niyo kwekalakasa tekwali mu kikubo kokka. Musoka agamba nti kyababuukako okuva maka g'omukulembeze gwange Entebbe ne basanga ng'abakyayina be baagala bave mu maduuka baddeyo mu makolero n'okulekeraawo okutunda ebyalejjalejja ate nga baweereddwa bukuumi n'okutuusa olwaleero bakuumibwa bammundu gye bakolera. Mulimu n'ekizimbe kiramba kya kampani ali kino sinna ky'abakyayina ne baagobako abasuubuzi bonna kibeere era nga batunda ebintu byabwe. Kiri wano just ku Arua Park era n'amaduuka g'abakyayina ennabugabo gakyaliyo. Wano gavumenti kyeyakoze yabongedde kubawa bakuumi. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abasuubuzi mu kibuga Kampala, Kikampala Acadas and Traders Association, Kata Godfrey Katongole, agamba nti kya nnaku nnyo okulaba ng'ebigambo bya Pulezidenti Museveni waliwo ababijeemera. Pulezidenti Museveni ekololo tumusuubira okuggyawo enkola ya EFRIS mu maduuka esigale mu factories. Ekyokubiri tumusuubira okusala ku musolo guno ogwa import duty ogujibwa ku bintu ebiyingizibwa mu ggwanga naddala ku ngoye oguli ku 3.5% gugende ku 18% oba 2%. Abasuubuzi bagamba nti essuubi lyonna libali mu nsisinkano ya Pulezidenti ekololo ne baweera okudda mu keedimo singa banaaba tebawuliriziddwa. Bakooda abasuubuzi okugalawo amaduuka gaabwe okweyiwa ekololo okutuusa ensonga zaabwe eri Pulezidenti Museveni. Twagala okuva ku tenanti okutuusa ku sabutenanti n'omukozi gwe tukozesa ffenna tweyiwe ekololo tukole statement. Tetwagala ensonga eno mulowooze nti yabakulembeze bokka naye twagala ne gavumenti erabe nti abantu abanyigirizibwa bwe bano. Ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogujja nga leero okubirwa ssabbiiti ejja, abasuubuzi beteefuteefu okugenda ekololo ku kiseera ky'amefuga okusinkana omukulembeze eggwanga. Wabula bangi batulaze nti balimu okutya, bagamba nti balibanga bagenda kuweebwa biragiro wabula si kuteesa. Katulinde ekinavaayo. Titus Jemba, BBS Telefaina mu kibuga Kampala. Kale kulika.